Ebale kwe kumira kuyugana na lifestyle. Amanya zese gaumuli shit. Ndi ne sali nasif. Kumukono gwange. Guba gwaji. Gwadio. Andi zunjuna jini mwa amanya. Nenga, mwena mwena avandi agade okusala kumubidi. Na wabata wanyizi wabrade wa hausa. Biona. Solo kubanga tuchikola ko nayo kusinga dalobo brade bokendeza size abantu abasinga balabire kunze sina sala kusaidi kusaidi je njagala kutuka ko naye njawu bagira bawo yes kino na lynch manyi tinimu kugeja but nina solution ugeje ugendele yes abantu kibansa abane bangamba segawa atwagala okuwa ebirabo ngo ebikibiki we bityo naye mwatu size yo ebuzaabuza erozi mbagatana n'obanga kino luli n'ogira booti kati obuzaabuza naye ngamba wayi kanfune size entuufu naye nsalawo ntemeko kiro nga 15 nkomaawo kati kakati sali ensonga za byansi gye byaggwera omwami Juma Anita Kosane Musa Tata agamba mutabani omwana oyo namulindirira dda kuva dda nga njagala mujjako virginity ye gwe n'omunsona naye wadde wamunsona n'omufunisa n'olubuto muleke nyamulabira n'omwana we male muwase byonna byonna byali awo mu byansi weyanjule omale otandikirawo wenyini wenyini ensi eragawa nze salina sif salamu aleikum waleikum salaam kubanga mukubira njaga kutumira ko buli aina erinnya nga ye nassali ku mukutu guno nkutumidde kunnyo buli nassali waali oba oli mu nsi ki oba nsi ki nkutumiddeko mwannyinaze kakati ensonga za Musa Juma leka nabi kikyali ebina ebintu si bya busosoze sina gwe nsosoze tumira abantu Buli wabaye noti miro muntu muwera Lebanon. Buli aine linyanga ye nasari. E duli natumira sala babiri we Lebanon. Nyine songo lwaki ba mutumide ka na kati tumide buli nasari specifically nasari. Kali ba mukibi oli batuka ko di. Nje buli omu mfudde. Nchale mulamu. Wama buli omunja mutuka ko na ye nasari buli woli olwa. Katumide bomaze obale to swa tumira mu bantu banja ulo. Buno bali mu kogera. Kirele wombo bulala. Nja kudda mu nasari buli wali. Kati nzikiriza ngende maso. Ngende maso. Kale kakati ensonga za Musa ni tane Juma. Ebintu bino sometimes ngabo tero kubyogira ko wanga tubyogera nti waliwo ensonga ezimu buzituuka ngo ina kuchita obango ina kwenonya zani okubeera mu kuvuvungana oba mivuyo kati wano wotulira abantu bano bonna gye byava gye biri n'okutusonako olwaleero olabanga Anita yali mbuzibu obutenkanika oba bwatamanyi era nga singa talabuka mangu kuva mu kintu kino oba kukyetegula ye yagenda okukomekkerera ng'ensi emufundiridde ng'efuuse nga oba nkiyite ki kubanga bw'otunulira abantu bano ababiri Musa ne Juma kitaawe bakolagana kino gye buva ne gye budda mu nsi lwakuba nti abantu abamulusi tetukitunulira wala abantu ab'oluganda biba bita kati Musa ne gundi ba Luganda si ba Luganda omu mutabani wani nti tata je bufanda je budda ne wakuba de mutabani wa munyiziza ate oba muwalawe asigala muwalawe asigala mutabani we era bujja kukyalumu omutima gulume ogwa mutabani oba muwala nti mutabani ono ne wakuba de afananya atya mutima gufuuse kutyo bali atya omutima ogwa tata gujja kusigala kukoleki oba ogwa mama nti bonde je tesobola kuvaawo bondage y'omukyala bondage y'omwami n'omukyala esobola okuvaawo completely ne babanga tebakyakwatagana nga buli omu tamanyi na munne gy'akolaki gyali naye maama n'omwana taata n'omwana ekyo tekitegenda kuvaawo obaddi nti ekintu kyonna kasita kibaamu omusaayi awo ebyokwawukana zo byosooka okuteeka ebbali kati
tata wabanga yejuma oba Musa nga mutabani we yejuma oba Musa tewasubira kwawukana naye baligenda wa era oli omutima gujjamulumagambe mutabani wange oli omutima gwe mwana wange nti kati binabe nabe bali mbola abanti bakayana simanyi ono akoze kino bano bayombye kino bibamu mu famire olaba ttaka nibayombera nibayombera ebyobusika nibagala okwetema niwayitawo emyaka ebiri n'obasanga mu lukiiko lw'ekiko nga bukoze eki batutukuba kino kyekibagatta bakika kati gwabayingiddemu ng'omukyala gwabayingiddemu ng'omuntu ow'ebbali gwate ogenda okufuuka omubi gye bujja era kyovola wano kugamba nti Anita wano waba si mugezigezi ng'alaba ensonga zino ayina gyejjo zituusa agenda kutomera maaso ayina kubanga yeesonyiwa abantu bano n'atambula n'ava mu maka n'agenda n'ayiya obulamu obujja bino ebintu abawala abamu bye bagenda babibuzaabulizaamu oba amaaso kye gabazibira n'agamba nti nze njagala nnyonnyonnyo Ssegawa njagala nnyonnyonnyo Ssali sisobolako okuva waatali simanya biki amazima ga Katonda mu ggulu ye waba takwagala ne w'omwesibako emirundi 10 okujjaka jja kuba ezaawo akugateko abalala 8 oba 5 naye nga kuofiirawo nja kubeera n'oyo nja kubeera n'oyo kati Juma tayagala muwala talina kyamwagaza oba kasendeke kamudaivating talina kyamwagaza ye kyayagala kiri eki kyekifuna talina kirala kyayagala kiryagala kwegatta naye ebyobuvubuka bangi babiri na nakuwaana nakukola buli kimu nakwagala naye ngaayagala kintu eki kwegatta naawe ero lugwa kasagumwe 2-3-5 jigwa miezi 3 mukaga mwaka ngawulira kuchuzaako ayagala kuchuzaako nate kati ekitimba kya mukwato mchala huyo nafuna olubutu kati abayiza kiva mwati katika nkubuje ligambo bintu omuvubuka akyali myaka 18 otugambira nti omwana akuza 18 19 22 23 ebisale ebisinga wabanga tategeera nnyo omwana tayina kyamulemesa kukola mbulamu tekimugaana kuba nti alekawo omukazi amuzadde n'abaana abasatu n'atambula n'akola ki n'agenda tamanyi value ya mwana tamanyi value ya mukazi ono okujjako abatono abategeera nti y'obwongo bwe businga buba bukyalimu endowooza zikuloza nti akyali muvubuka muto akyalina abakyala bangi nyo abasobola omwegomba akyalina bakwana bayitirivu alaba buli gwakaana asembera gy'ali kati toyina ngeri gy'omugaa nti omwana ayina amakulu gy'ali ebyo abirowoozaako akuze n'ataliko okujjukira nti bannayi nyina omwana gwe nazaala nyina omwana oba nyina abaana be nazaala mw'oli nti olwo ajjukira era ebiseera ebisinga abavubuka abo ajjukira abaana abo ng'ebiseera ebisinga mwana akuze tamanyi na kitaawe akuze tamuweereddeeku wadde esiringi 5 tayina kyakulya kyamuwadde omwana atuuka myaka 7 omuvubuka ono atandika okujjukira nti naye omwana ono nyina okuteeka obuvunaanyizibwa bambi ng'oluusi maama ono yafuna engeri gy'atetenkanya n'aba ng'akyayisa n'omwana taata we kyovula nti ebiseera ebisinga abeererayo ddala n'akula omuvubuka ono n'abeerere ng'omutima gumuluma yakula afuuse musajja naye ng'omwana talina ngeri gy'atandika mukola ki kumusembeza olw'ensonga mu buto eno ng'ono akyali myaka egy'ekivubuka egyewaga ngalabira ddala biyite birina makulu kati eky'omwana tekirina ngeri gyekiyinza kukyusaamu tayimingi ye kugamba nti olw'okuba namuzaalamu omwana no era asobola omuka agenda n'ekyana kyo sinze n'ekizaala n'akyegaana okukyegaana yejjusizeeyo oluvannyuma ng'ebintu bikoze eki bitabuse kakati ate niweesanga nti otunulira embeera za muzeeyi n'owewunya n'okwewunya nti omuntu emyaka egyo ekikutandika okuteeteza n'obwana sigamba nti kyeyakola kibi eky'okwagala okuwasaani omuwala omuto naye ebiseera ebisinga waliwo ekintu ky'oyingiramu nga kituufu naye olina okumala okyekenneenya na biki ebirinzo kivaamu olina abavubuka abakulu ewaka oba olina omuvubuka omukulu ewaka oleese omuwala omuto emyaka gye nga gwate oli musajja mukadde si kibi naye entegeera y'omwana wo gw'okimanyi gw'omanyi by'ogenda okuleeta ewaka nti ebiseera ebisinga osobola okukola ekintu nga kituufu naye nga gw'ogenda okwereetera obuzibu kati muzeeyi kyeyakola kwe kwereetera obuzibu ye nga kyakola looza kiki kituufu so kakati ensobi alina okuba ng'agyenenya ate webanga kituufu ddala kyaliwo kino just solution webanga ddala kituufu kyaliwo mu mbeera ey'okuba nti taata ono yali tannabeerako na muwala ono kiba te simple nnyo kiba kyangu nnyo taata okwesonyiwa omuwala n'amanya nti nno eyuloosi yajja kuba tasobola kuddamu kukola kintu kyonna na muwala ono oledde ng'agenda dda maaso ne mutabani we ekyo ky'oba okola te wanda mulaba yegayira ate ng'ayagala mutabani wakole ki amulekere omu ekyo kya busiru oba ogenda kukola ki ekyo
okubeera n'omukyala mutabani gwe abaddeko naye oba ng'ali ne mukamwana wo. Kati ekyo kyagezaako okukola kyonna kyekisinga obubi ku byonna ate mutabani we bye yakola. So kino aba alina kireka kirungi nnyo era kyakola bulungi nnyo okuba nti omwami ono yayitanaba kintu kyonna bali talina kye yakoze na muwala ono. So alina muta n'amuleka, sigamba nti amulekere mutabani we kubanga mutabani we naye kyeyakola kikyamu. Naye ate ekikulu ekisinga nti omuwala ono singa akeera enkya n'abaviira, bano bagenda kusigala nga bajja kuddamu bakwatagane, omuwala afune emirembe gijja n'abalaze. Omwana omu gw'ozadde mu famire eno sigamba nti nno tomuwagira kujjamu olubuto. Ekintu ky'okujjamu olubuto nedda, ekyo ekintu kibi nnyo. Era omuntu yenna akikola omuntu ensonga ezizo okugisaamu olubuto ntono nnyo. That is ensonga z'amawemukirano, omuntu bakutte bukwasi n'ebintu ebitundu olubuto luli complicated nnyo, tubona lusala lugenda kufuna ogenda kufuna obuzibu zembu tezikkirizibwa okuvaamu. Naye olubuto nga weesiibira okulufuna ng'ate gw'olufunyeemu naye akkirizibwa okulufunisa, tolina ngeri gy'oyinza nti ojja mu lubuto. Omwana muzaale, sigamba nti amuzadde mu muganda we, sigamba nti amuzadde mu kitaawe, sigamba nti amuzadde mu kojjaawe. Omwana amuzaale wabula omwana oyo omu takusiba mu ntatta, takusiba mu kinnya, tambula obulamu bujja kutambula. Bonna baba bamwesaamu, ono amulwanira ono amulwanira, ono anamulwanira ng'onamwegaana. Kati ebintu ebyo byonna agenda mu bulamu bwo, ogenda kubeerawo ng'olinga oba nkiyite kikipiirapiira kisasaala, onasamba n'onasamba. So mu mbeera eyo tambula, va mu makago geesonyiwe, tambuza obulamu bwo bujja kutambula. Bano baleke bajja kukwatagana baluganda musaayi nsibula. Mwebale nnyo okubanga mugoberera, naye twewale nnyo okwesiba mu bizibu nga tusobola okubanga tulina solution yaabyo. Nze Sabina Sef. Kale ebigambo bya mukugu bya mukenkufu, nze kasolabanga nsonga zirimu amawemukirano bwenzi mba ndeeto yabitegeerera ddala. Kale nze Sigawa Mulishidi.